Yes, kati bade mbagamba nti olugero luli olw'empande emu ye political support wawan. They are concentrated, all the efforts have been concentrated on Bobby Wine, which is a very big political blunder. They are likely to get the opposite of what they want. Nti lulinda bagamba nti to keep land order na ye this something else kakati nkubuuza nkugamba timbabazi bwe yagenda mu court abalamuzi bawa mandatory 10 proposals directives any future election that will be held without this tugenda na gwetota wanagenda mu court kulonda kuba nullified. Kakati what are the 10 most important ones? And also can webuza lwaki abalamuzi bakola 10 points program ye nali contain the democracy, contain the free and fair elections. That's why for tukita the political symbolism ti omuntu bolaba nge number oba ekintu oba statement abayina kyakujjukiza and their Christian is the 10 commandments given to Moses. Lwaki abalamuzi baleta ensonga 10 lwaki bazigamba tibali babajjukiza bano? Have you forgotten your 10 points ensonga kwe mwajira and because they had to be implemented they became 10 commandments to government. That's why they stopped at 10. Nabagamba nti gundi bwe yali ajjako bote Amini yamu ensonga 17 lwaki amujjeeko ne Paulo Muwanga bwe yakola UPC Buganda ng'ajjako bote yamu ensonga 17. What was relevant nti otuuse mu mbeera Amini ye yakujjirako nange ngenda kujjako. When RPF went to Rwanda bayina ensonga 10 okujjako Habyarimana. Ensonga esooka nga yakudda Rwanda Habyarimana bwe yateesa nabwe yafuuka ya mwenda. Yes. The issue is not going back to Rwanda because the issue is poverty in Rwanda. We have many Hutus are cutting sugarcane in Kakira. Ngapote bagwanga you are like we. So issue is administration is poverty. Poverty in Rwanda. Kakati whoever tambabulina ensonga eze 10 abalamuzi ze bawa zonna ziri violated. I don't think that Museveni can undermine his own victory. Ngakanonya bwomu. Sirowooza si Museveni yakikola. Waliwo abali bunda. Tumukunde yakikola. Yemugezi oyo. Kubanga bano bwe kibatannamanya nti buli kyotulya kyonna abalamuzi kye bagamba n'ekiri mu tteeka ly'okulonda bano bakigoba. Nti mutudde wansi ne mutula ne electoral commission ne muddikazeeti ng'ekifo nti alibeera Masaka ng'ennaku z'omwezi bweziti. Ne mukikkiriziganyako ono alibeera Masaka ono alibeera eno n'alibeera. Kyekibaliisisamu buno obukwangala bwabwe nti katte ennaku ze waaligenzeeyo. Kakati ne babagamba nti omuntu okuwangula mu Uganda okufuuka president ekyo kiri mu tteeka lya byakulonda alina okuba nga yakuba enkuŋŋaana mu district 6. Kakati the question is Bobi Wine omuganyi ogenda e Masaka wamugaana buganyi oba yalemererwa wamukwata? It has a negative bearing on the whole election process. We are not talking about election process, not voting and counting. This is why the chairman of the electoral commission in history tawandikanga ko baruwa ngono jawandisi is escaping from the future. Mu judgment mu court I even to kati bano bategeera ntumukunda abakuba. You are nullifying Museveni's victory. This is why the president's election has taken the center stage. Tetumayina biri mu byalo ne bakugamba bribery. The president, yes, but he cannot use money during elections. He will be nullifying his election. Museveni can go and commission a hotel, can go and Kalamoja, can commission, but he does not give out money. He will nullify his election. Kati abayuza t-shirt nali mwijinja bawe sent bakolirani aweyo sent bakasazimu. Okitegeedde? Kitegeera.
otegedde nti bamuteekako pressure akabe sente bakasazeemu oyo uwe how long does it take okugulira abantu t-shirt ne bazambala kakati gwe bwogamba COVID-19 tetukuba nkuŋŋaana abantu abali ku luguudo tobabalira Bobi Wine mu mateeka ye yabaleeseewo yali mu kutambula butambula what if ng'abantu abo bakozeseza sanitizers ne beesimba ne beesipeesinga okuvaana okutuuka e Masaka obakwata bavayolatinze gundi kakati gwe ogambye n'omusajja gwe baawa freedom in spite of the gundi gundi ezo catering or limitation of freedom agenze ne gyayina okuba olukuŋŋaana nga electoral commission yamukkiriza n'omumma accommodation oyo omwana omuyita wakuzannya n'akwata akacupa bwati n'akanabisa amaaso ng'asuze mu motoka abaana bange babadde tebanzita are you going to go back again and defend these people ojja kututisa wano kubange omuwala ayimirira atya n'agamba yes and what is happening yangu ove wano bano kye batamanyi mya muno kye tribalistic muno tribalistic by nature why Kayigule ya savinga mother wange si Muganda yamu savinga mu baganda banenga bamoja kankunda singa nasanga wonna lweso mange yali fudde kankunda yangama nti wandika egundi mu nyukote nene ndwalire muze yache yalinga important meeting na lweso teyali kituteyo mange yali fudde egundi another third person president yabalagira tulisi chuma imaza izonti Muganda naye mmwe mugenda kuonona eggwanga lino how come nti buli gwe balaba ayimiriza Bobi Wine gwa ggwanga limu kituufu bonna DPC it's wrong who is doing this tumukunde abasinza amagezi kubanga akalulu ne bakanaggwa kayinza okupolarizinga eggwanga lino nga waliwo ekitundu ekiwagira Museveni n'ekitundu ekitamuwagira is this the Uganda Museveni wanted to be rid kyobalaba akaluka Kenya omusajja oli yakanalifayinga bange kali ku numbers nti abakikuyu bwe begatta n'abakerenjini baleeta president omusajja munna Kenya agenda okutunulira abajaluo tebaliimu abagundi tebaliimu abakamba abagundi nabalinga abagisu bamusalia kuba bali balina gundi tribal king yagamba mukaddemu this government does not reflect is not a bit of Kenya. We cannot polarize the country, divide this into two. Kakati oya atali kapucha di obwe bujulizi Bobi Wine bamweyambisa kunganya bujulizi tunalifai Museveni's election kubanga nkugambye it is an election process inti from the mwatandika okuba akalulu the judges are yeshing to nullify your election ate bajaka nullifying kubanga mwakola ensobi abalamuzi mwabagamba omulamuzi bamuwa omusala gwe paka lwalifa akyakwagaza aki nabaga nti Mmengo kana afford okuzanyira ku Museveni kabaka kyatanakola tanalinya nyonyi genda London ne kabaka normally kyakola dissolves the Lukiiko sign die nalinyenyo inagenda nibali kabalita zikatuse zivudde Mmengo namanya if Besigye takes power he will add on what Museveni gave me if Besigye fails I will retain what Museveni gave me that is enshrined in the constitution ayenzo bichusa it's a good strategy by the kabaka yadduka n'avaawo Besigye bwawangula amwongera kubanga tebamuwangulidde ku tebo ya Museveni ne Museveni bwakomawo tasobola mujja ko byamuwa kaniko tu parliament nabijayo kandi abalamuzi bali mu position yeyo abalamuzi mwabawa said two abalamuzi bano tebakyakolera wano bakolera international trend kugenda kujja dollars zabwe mu retirement gundi yakugamba kyakatulebe nti nze ngenda mu America baluzinga emisango mingi nyena kitekinga time ngenda kujoininga company arbitration where is Kavuma the deputy chief justice was a royalist no one chief justice yabulia the only job that Kavuma has been given for his royalism kubera
chairman wa board ya civil aviation eteta agenda mu parliament. Kavuma's name cannot be taken to parliament and voted. Voted tikusoboka. Abalamuzi bakiraba. What about the international trend? Akekenya bakanalifying, akemalawe bakanalifying. Bano chechina abale bawana with the glaring evidence. So there must be a person who is knowledgeable about the law and the court's directives. These are 10 commandments. Any election that does not fulfill these conditions is null and void. Who is doing this in Museveni's team? Who? Where is the intelligence? Tebasoma. Tainayo basajja bagezi n'abakyala basobola okulaba kino. Bwano gamba nti abasajja bambadde t-shirt z'NRM bali ku bibina bw'abakazi bakutte bazina nti Red Pepper nga yebikuba front page bakwata kigundi ne babakuba bano bagundi buno bukigenge kyankola bukulu bonna kiwala obwali mu DP fake bakakube wabo olukungana libweru you are nullified. Getotawana na kutawana kutwala ngalabiyo. Your election has been nullified. Yani ndio kuba enkungana bwolowooza mbubukola kyamaanyi ono semwange Masaka mutumizi wa maje n'agamba ne Ssentongo nti Bobi Wine tajja kujja wano mukola akavuyo. You were soldier. Fe tutegeera ntumanya nti gundi Masaka kuvadda. Look what the last election second year yavayo yekka. Ndi kakati is it problem ndi ono Semwanga brigadier Semwanga ngambiyingirira mu nti ebyo bufuzi. Masaka buli kintu kyonna kibeera ne tradition yakyo gye kiva. Nti abasodokisi go balaba. Abasodokisi go zabe kanisa nga ziri awo. Olaba gundi enda jana nkumbi. Abaseviniside bayina na jana nkumbi awo. Abasodokisi bali ruddawo. Naye mwe bali sekikuba musodokisi n'ataba musodokisi. Buli team buli kintu. Me if I'm a military officer, I cannot involve myself in bintu ebyo. Let's see the politician Ssentongo as a politician bamutwale Masaka ayige nyama nga ayigale ya mukamawe tasobola na kuyisimbawo. Why? What went wrong? Kakati mbere no evidence yeyongera bweyo mu angles ezenjawulo. Ate baba mu bo bamanyi nti bayamba Museveni bye bakola. Bano baagala Museveni ate sente. Nti abawe sente naffe tukole fujji batuwe sente. Museveni kwagabira sente wonna ne bamukwata ku record abaana alifayinza election ye. Tasijabba wa sente. Muleke ffe bavolo chovola basinza kujogebwa. Nenze bane neewunya. Singa mbadde nkyalina amaanyi. Nali wasiza mu family ya Rogers Mulindwa ne Ofono. Rogers Mulindwa bafumbi balungi. N'Ofono Opondo ate bafumbi balungi bati. Nyo bajogebwa. Dombo najja na yola sente ndi munene batwala mwene mutuze ngalabi okulonda bwe kunaggwa nga bazimba amayumba nga mu musigalawo mwasama kamba kubireko mu ngalo. Lawrence Mulindwa n'Ofono ezengalo za bulungi oba za keneka. Basajja bwo wasa omukazi mu family ya Lawrence Mulindwa Rogers no wasa omukazi mu family ya Ofono afumba abamufumbi akirizo bujozo bonna obwensi nti bale bajje bayole sente bazitwale enchansi galenga ngangala nkogerera emyaka 5. Oyo mirundi samuzalanga yo mirundi ava mbunya na ntuka oyo mirundi omusuta muzalanga yo nti you come from with your money after sharing the money you go and I speak for you. Kakati njogerera ki obabbo tebagala sente bagala kintu kyabwe bandi tayako mwazalibwa ne para sente za sente sente mwazisanga mu lubuto mu mbuto z'abanyamwe kwegamba mumuli ba kitalo nnyo bwe mwali muzalibwa mu mbuto z'abanyamwe mwali mu para sente zali sente. That's got to create notice. Ndio yogeddeko tuli kitalo bwe tubanga tuli awo tuyina embwa zaffe ze tukozesa ne tugenda ne mugiyita embwa nejja nalinja baso omutwe don't count me among those dogs. You think that we are hunting the dogs? We hunt for you people. No, we are Ugandans. I will continue doing what I'm doing. Nenga sijogeddwa ko byo mbijoge bofano kakati nkubulya nkahamba kati kigwera wa kino andi kugambye nti empande emu eyiwa ekisero Bobi Wine omu ayinza kuyiwa government. I'm not seeing the involvement of Kalugire. Kalugire is a highly respected man. I don't think that many people know Kalugire.
mukoddomi wa Bawa Natasha I don't know ndi yetambulira nti kalugira yizo kudduka even if you have a violent change abadduka balala abatema balala abetika ebizimbe mu Kampala ne badduka nabyo balala kakati I'm not seeing Kalugire hand kuba luli nabaga nti wena iso Kalugire's hand njitegeera ti president bamuwabira mu court ne bamuwabira mu court emisango gyonna yegisinga why I attributed this to Kalugire because a handler you must respect a handler a handler and the advisor are different an advisor in Uganda's terms now if now call you engatereme kugwa lubeki with fair purposes advisor bamuwayo just kuyako buli tawayo advisor na gali abalala bayina na chi abala vigere abala tusobola kutula nabo ku level zaabwe chovola banze bigana ne dire wange ne kulya byange I cannot associate with some people siri mu category eyo zakange kasimu nkalya ne siri mu ebyo tompita mu I'm not andambayo kakane kuganti handler and an advisor different Kalugire should move in agayidinge president ku law abakola ebintu ebyo ne t-shirt na kidita nga hired people they are undermining they are denting the process kati omulamuzi yawandise baluwa alabe jiwandikako mu mawulire gaabwe omulamuzi Simon byabaka ebaluwa jawandikide IGP yes he is disassociating himself from the process don't say that I didn't tell you this is a very bane bwe yajiwandikira kye bakoze kyasigadde gwenjagala ombulire walabako kasujjanga ajiwandika walabako akabwayi ngajiwandika walabako kigundu ngajiwandika this man is telling you that as a judge I cannot be accused of flouting court rulings when I'm a judge Maya bafi ansala magulu ga mulinga ga maya bafi ansala magulu ga mulinga ga Rwandi vakuno mwena mulikaba ansala magulu ga mulinga ga oyimba bozi nawe nango lage sanyu mulikabire emyaka nka 7 ansala magulu ga mulinga ga maya bagoba buli muntu yenno bamugoba obusoma n'obujoga basoma bwe bajoga basoma ne bajoga basoma ne bajoga basoma ne bajoga basoma ne bajoga abantu bonna bagoba ne bagenda whoever is torturing Bobby Wine like this woman in Kiriandongo if he is captured DPC Namara yes these are bonna we bali abo bonna abwena alemu abakubaki era kyo volaba nti bakute police yakutte omusajja agenda okugaba enkumbi MP abo tebabadde bagezi singa yabadde alina opponent nganze omugezi mwali mulinze n'azigaba Bukenya tebamujjayo gaba mwenge bwe batuuka Kaddu Mukasa ne baga nti Kaddu Mukasa was captured on video omulamuzi n'aga no video tetukakasa obanga abaji professional journalist yagikola. But what was important, kati abalamuzi ne batereza vulugu. When I look at the way, the NRM, those who claim to be NRM supporters are not NRM supporters. There is no woman who wants grandchildren who can give a herb or a drug that forces her daughter to abort. There is no a good son or a child who can buy expired drugs to his father and kill him. You cannot power acid on your wife. Ngoyo mukazi gundi namaganda. No gamba and my dear wife. No. All of this who are doing this, in fact, it would be in the interest of the Electoral Commission. On addition to writing a letter, the chairman of the Electoral Commission would give all the political parties the ruling of the court. If you do this, don't say did not tell you. These are guidelines. A man like Otafire, if Otafire is in justice, tayari kozengono wa UPC. No. Omurunzi w'empera n'omurunzi wa gundi n'omurunzi alundire. Ngona for your professor. Yes, why you Professor Ephraim Kamuntu. Is he happened mwaja ko government ya UPC?
oba bebagiriranga munda kakati nawandika ku Tumukunde oyo Tumukunde njagala onsome Tumukunde bwe tunakoma tumuweke dakika 10 njagala kuba katambi kange akansanyudde nnyo nensala ente yange Andrew ente negisozi fulanga naye eri ku ttaka abantu bali ewaffe toyinza kunneereegamu abaziba bagamba okatera mandwa abaziba bagamba okatera mandwa nti njini yeseza akayo kali bakalijo oyinza okuba emmandwa neweewaana nemudda mu State House nemwewaana nemudda mu Serena nemudda ku faamu zammwe okatera mandwa nti njini yeseza akayo kali bakalijo tiemmandwa bwemala nesituka ku ttaka eyina okukulwaza ekikulu kuteekitawuna eyina okujja kubuli kamu konna kookoze emmandwa yakuwa emmandwa tekubwa bagundi mwakuba emmandwa tekubwa mwangu ye sente zange bage bazeeta wiiki eno emmandwa tekubwa nayebakomplaininga mbw ataatu kuba ate wanabaawo sizifire and it is clarity you killed as the professor rightly calls it we must compensate his deceased political career. Deceased is dead, not a buried one. Deceased. Amuleti fokalagala njagala kudda wange. Sibula omuddu wagende kati sibula omuddu wagende mirembe. Sibula muleta akantu kange ngende wa. Era ngoyimbya musanyu oli mu mudu. Ngandaba kirungi kiki wafunye akasajja bwaba musajja olita jango butu nakateka mkivuba ba ne mundu nabuzayo lulimu alimu n'abakazi babiri nikolaba ngo tiu mami dadi yafuye yokateka ko jango butu mkivuba kana kaunyenyu kanaka kuba oluyi kana baba nakakuba oluyi ate yagambye ntire musajja omulungi muzeyi wange mwagala era kasaba tebakomyawo sente zaffe mbakuba ate baba no nibadduka ate baba no nibudduka ne babutira wano bumba mutya 2 billion naye yagambye ebwabbye sente zaffe yagambye nti naye ekirungi kyayina abyogera naye tabimalaayo ate president yabakubira esimu n'ababuuza sente ezo mwazijeewa ziruwa omusajja yanteeka ku simu essaawa namba tonategeera nti obwo obuvuka bwabba omusajja sente billions of dollars biri wazijja ku akawunti kati obulenzi obwo kyekibujogesa how can a person who suffered poverty acute poverty during his infant stages at the formation stage abaana bwe bonoonekera obwafe yakulira mu bikwe yakulira mu ki n'asayininga ku akawunti ya miliyoni 600 efilipayinizi bwalekaweemu nebugenda Dubai miliyoni 600 nebulekaweemu nebugenda ekulumpa Malaysia nebujjako 600 nebulekaweemu nebukama wano nebugenda wa Kanagisi tewalaba story ya Kanagisi hakazi Kanagisi Kanagisi naye Kanagisi tolaba kati ebitabo byalimu buli bafulumye ebitabo byonna twawulidde Kanagisi yawamba minute kiribwe tamale katono waliwo textbooks ezagala okufulumizibwa naye abamubagamba nno gwe musajja gwa abambaga kwewa okuba ebigezo by'abaana n'okuba obuveera ajja kukwatibwa ku lunaku lumu nze kyendabye president yabagamba dismantle the mafia gang they are panicking I appreciate they are cornered tebalina wakulaga but what do you do don't be arrogant avoid the man like mirundi twinje gambo tumuyita tumukoze njo kuba nyondo nkwasa omutwe avoid me like kira did you call me during COVID did you call me during enzige the Baganda have a good proverb ababyo kulya balungi mirimo if you are good at working we should also share the meal abantu balowoza mbufe tulimbwaza batuyita the only person gwenkolera aliogo Museveni yatunulya nakola judgment nagamba wange kali awo kabujja bojja kataddeko tape nenkabuuza tape yesaawa 2
nali munchachi nali ruddawo ninkasika yonka nina kalabye nkakasayini ng'ebizimbe byako kati kali wasudiru mu Victoria ye consolation nayonje kufumulayo mujja kuwucha kaloli e Congo nabagamba okuba okikesa emisomo gya kaloli e Congo ate bana abasajja bakulu be bagenda okunsasula sente zaabwe nzitwala abo abasajja abakulu bono boka tutunke fezi tu ya kabuli fezi atunula mu kabuli yamu ne yabawangudde tuzanyogwa okusirisizawo